nga sinaba kwogera kigambo kyonna akatambi kano kamazeeko ebyewungula era mbadde nsaba okawulirize kubanga kano akatambi kano ku byonna ebyogeddwa ettemu erikoleddwa abasajja bano akatambi kano njagala okawa obudde okawulirize muganda wange kubanga kirabika abasajja baatandise dda ku nze kye naalibadde mpita genocide baatandise dda okutererayizinga abatawagira NRM babakwata ne babatta ne babasuula mu mugga Kagera esayidi zeyisingira eyo omwana wuuno ayogedde mu katambi kano ate nga tewali muka watali muliro oguyagira mwana Joshi abaana b'isinjiro babamaliire omuli Kagera ni babakomaho amabaare nyekiro babanagomizi bantumwe nani nkushaba video eki gisheyaringira abantu bashatiwe okugireba ebintu byo Museveni aliyo natwisaho abaana b'isinjiro ni babakwata babasibaho amabaare babanagomizi bantumwe nani nkushaba tambuza message eki rwankore uramahana gadyo muri isinjiro bannange nti tukyali mu byakusaaga naye ekyo kinene muuko ekyo kinene agambye nti sayidi zeyisinga bakwata abawagizi banno ne baba sibako amayinja obanga bamaze okubatta ne babasuula mu mugga Kagera ne babasuulamu ne babasibako amayinja ne babasuula omwo kyategeeza oyo nti bakwata abaana abatawagira NRM ne babasibako amayinja ne babasuula mu mugga eyo genocide njagala okubabuulira era gye buvuddeko emabegako nakolako wano emboozi nga mbagamba nti abantu b'omwankole region beetaaga nnyo okusabira naddala mu district ezo gye bagamba ze bapeyintinga yero tebazipeyitinga yero beetaaga nnyo okusabira era ne mbazanyira akatambi wano akaaliwo mu kamifu ka NRM nga Rashand ali mu mmotoka naye nga mu mmotoka eri mu maaso wali esimbye nga waliwo bonna bambadde t-shirt za NRM naye nga balina gwe basikaasikanya nga aliwo omukyala alaajana era omuvubuka ne bamusuula kabangali mu ngeri y'okutulugunya olwo eyo wenna gye kifaananyi ne mbagamba nti kinaaba kitya mu kalulu abiiru beetaaga nnyo okutunulamu abatawagira NRM kubanga bano abatuusi abahima bagenda kwefuula ekirala kati teri muntu mulala atta bantu eyo oyo nga bwagamba bwe batabanga be bantu abo tuze nga tuwulira boogera ku ggoonya sayidi z'ekasenyi eyo nti ab'SFC basuulamu aba opposition era kigambibwa okuba nti abamu abatalabikako baaliibwa ziggoonya naye nga jjukira ggoonya zaasooka kwogerwako ku mulembe gwa Kaka Bajenda mujjukira ku bizinga by'e Kalangala eyo omusajja yajja ne mu palamenti Rebecca alitwala Kadaga nga ye speaker n'amutwala ne wa General Museveni nga bannyonnyola ku nsonga ezo nti Kadaga yali touched nnyo n'akwata omusajja bukolokolo n'amutwala wa General Museveni naye General Museveni bw'abanga ddala mu butuufu yali takimanyiiko obanga bwe baga nti omuntu bamufiigoonya bazifiidinga abantu ba political prisoners ddala gwe nga president tekikukanga mu mutima gwo oba kutuuka na kubeera nga weetondera eggwanga kale waakiri oba n'okukwata abo kiba kitegeeza nti nawe tekikulya kati essaawa yakakati ku mulembe gw'SFC tuwulira tiwaliyo gye bafiidinga abantu ggoonya sayidi z'ekasenyi okosa n'okozesa asidi oli afudde babutulugera muteeka mu asidi omulamu ne gubulira ddala oba ne baguwa ggoonya neyeegulya kakati oyo agamba nti bakwata abaana
abawagizi ba Nuupu ne babatta ne babasibako amayinja ne babasuula mu mugga Kagera. Nkugambye ewali omuka tewabula muliro. Ewali omuka tewabula muliro. Teweerabira aba Hillside View Apartments. Zino apartments nnungi nnyo ziri wali ejjanyi ku Church, Entebbe Road, tuuka Enamulanda Kitereka Jansi buuza ejjanyi ku Church. We wali Hillside View Apartments omuli buli kimu. Transport naddala gwava ku airport wabwerere. Maintenance Palace balina solar systems zonna gwe ziwali badde weetaaga. Balina ebyamazzi, balina ebyamasannyalaze byonna. Kugamba nti balina water heaters zikozesa solar, security lights zikozesa solar, amatala geetekako kokagejjako gokagezera kizikiza na kitangaala. Balina water pumps sobola okulima season zonna. Balina security cameras, CCTV cameras zikozesa solar. Byonna byenjogerako bikozesa solar. Kakati gwe beekwate munnange aba Maintenance Palace. Amawulire muganda wange si malungi yali n'akamugayinza okukubya pressure. Naye nga n'omusawo waali, dokita waali wano ku Uganda Atalaje, namba yange esembyayo 1015 eyinza okukutawanyako mu WhatsApp kati. Wabula kati genda kwene esembyayo 73. Eyo gy'oba weesibako ennyo ku WhatsApp era nja kuba nkufuna gwe wenna andaba. Munnange akatambya ku kamazeeko ebyewungula. Oba nsooke nkakuddiremu nkakuzannyira okawulire. Oyinza okuba tokawulidde bulungi, sooka owulirize. Agamba nti esayidi z'Isinjiro bakwata abawagizi ba Nuupu ne babatta ne babasibako amayinja ne babasuula mu mugga Kagera. Bifaanaganako biri ebyali e Rwanda era omugga gwafulaadinga emirambo ne gukyusa ne kkala ng'abasajja beesanjaze. Kati bano basajja ba mutima mubi nnyo, ba mutima mubi nnyo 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 nnyo, era bo eggwanga ngeri gye baali wamba okulivaamu waakiri bateekawo genocide. Naye sooka owuliriza akatambi kano bulungi. Okuyagira mwana Joshi abaana b'Isinjiro babamaliire omuli Kagera ni babakomaho amabaare nyekiro babanagomizi. Bantu mwe nani nkushaba video egi gisharingira abantu bashatiwo okugireba. Ebi nibyo Museveni aliyo natwisaho. Abaana b'Isinjiro ni babakwata babasibaho amabaare babanagomizi. Bantu mwe nani nkushaba tambuza message egi rwankore uramahana gadyo muri Isinjiro. Nabagambako emyaka egiyise nti Museveni okulemererwa waakiri ayonoona. Okulemererwa waakiri ayonoona. Kati weebuuze eggwanga alyesibako lwaki okutuuka ku ekyo? Eggwanga alyesibako luyaki okutuuka ku ekyo? Okusinziira ku basajja bano nga boolaba bwe batta abavubi ku nnyanja ne babakuba amasasi, engeri gye babuzaawo abaana ne babatwala mu zidroni ne babatulugunya, engeri gye battamu abantu kubanga bo bassi batemu batakussa butwa bajja kukola kyonna. Naye kale wuliriza ddala bw'obanga oli munnansi lwaki obeera otta bannansi? Kino kyongera okulaga nti nedda bano abasajja bagwira tebalina kye bafiirwa, nti eggwanga okubava mu ngalo waakiri batta abantu. Ate bo kye bagezako bagamba nti teyagenda kumalawo mirembe mu Uganda, security eri gguluggulu, security kinga bakwata abantu ne babatta ne babasibako amagye ne babasuula mu mugga. Ddala mazima omwana w'omuntu oli agenda okulaba ng'omwana we tamulaba. Naye nga naawe olinayo abaana bo be baakabi bali mu kurekodinga zi documentary, bali mu kuteeka ku TikTok, eno oli ali eri CDF akola byonna by'ayagala. Birthday bwetuuka ne bakukuliza n'abalala baaliyagadde okubeerako mu mbeera efaanaganako bwetyo. Naye ddala mu butuufu ki ekitissa bannayuganda? Ki ekitissa omwana w'omuntu asuulibwe mu mugga? Kiki? Of all things tituli ku byabufuzi. Y'ensonga
ye gwe yakulembera Uganda mu ntandikwa oba gwe yafuga Uganda mu ntandikwa nti independence olwabo gifuna ne bakukwasa obuyinza teri yakulonda wakwata bukwasi mmundu notta abantu kwegamba mwekutta bussi ate nosooka okuliriza obuwanga n'okuliriza okununula eggwanga byebyo Obote bye yayogerako nga mwokyeza ekkolero Mwankole ne muyokya essomero ery'entale n'agamba nti oyo liberator gwe mugamba liberator kyayo kya ekkolero liberator kyayo ky'essomero kubanga gwe omuntu owawansi ekkolero kyekintu ekyamakulu ennyo gy'oli kubanga kyekigenda okuwa omulimu kati yazza akyokyeza okuba ayagala kuvumaganya gavumenti kubanga abaana bapatulika omulembe guno naddala abo abaana abazaaliddwa mu mwaka gwa 1980 awo wonna abo bo tebaligenda kwagala Museveni kubanga byayogerako tebabitegeera ebyokununula eggwanga tebabitegeera ate baagala bintu birala nnyo naddala awo Museveni alina obuzibu bw'abo abaana abavudde mu mwaka 1980 okudda waggulu abo bo ate be basinga obungi mu ggwanga tebamwetaagirako ddala kati ye awoza kimu kubamalaho gurupu ya Kyagulanyi kati ali mu kugimalaho nga bwe yalayira nti ajja kugimalawo osuula otya omwana wa munno mu mugga ddala n'omutta n'omusibako ennyo n'omusuula mu mugga olw'okubanga awagira Nuupu ddala kiki gwe bagenda kubajjamu ki ekyobuwangazi kitagenda kufuma kumuvaawo kiswaza kibi nnyo naye eggwanga lyalikomye mu mikono gy'abannansi kubanga teri munnansi ayinza kukola munnansi munne kintu kifaanaganako bwe kityo teri munnansi ate gwe omutima gw'abantu betumanyi obulungi nga bo basse batemu mu butambi bwonna bwe nali ndabye kano kampangudde tusabire eggwanga lino ate era tulina kwekemba kuluma gwa waggulu okusobola okulinunula protest vote nalo ate tetukomaawo kubanga bano ebyo bye batandise ebyo nti bo oluvuganyizibwako ne balaba nga abavubuka babakyayi kati abavubuka balina kufa